Okuva omwaka oguwedde, obulabirizi bw'e Namirembe bwatandika okwetegekera okuwummula kw'omulabirizi w'uba First Kyolwalira okugenda okubaawo mu December w'omwaka guno, wamu n'okulowooza ku muntu agenda okumuddira mu bigere. Obukiiko obw'enjawulo mu bulabirizi obw'enjawulo bukozesa engeri ezitali zimu ne zimu. Waliwo obukiiko obumu obuyita abantu okuwaayo eby'obuyigirize bwabwe nga basaamu okusaba kwabwe kubeera. Waliwo obukiiko obunoonya, bwekituyita head hunting. Kati ku ntandikwa y'omwezi guno, waliwo amannya g'abantu babiri agaawebwayo eri olukiiko lw'abalabirizi okuli erya Canon Moses Banja, Ssaabadinkoni w'e Luzira ne Reverend Abraham Muyinda, Vika wa lutikko ya Namirembe. Lulondeko omu anaddira Lwalira mu bigere. Omulimu gwabwe omukulu kusooka kusaba, basabira amannya ago abiri ne bagamba nti, "Katonda tuyambe, Buganda amannya abiri tunoonyemu anaabeera nga akulembera endigaazo." Kakati awo amannya ago abiri ne balondamu omulabirizi. Kyokka waliwo abakulisitaayo abeekubira enduulu eri olukiiko luno nga bagamba nti amateeka g'ekkanisa tegaagobererwa mu kusunsula ababiri bano. Okusunsulwa kwayimirizibwa mbagirawo era ne wassibwawo akakiiko k'abantu bataano nga kakulemberwa Right Reverend Johnson Gakumba okutunula mu kwemulugunya kuno. Bali mu kusisinkagana ne abantu ab'enjawulo abaawaayo okwemulugunya kwabwe. Tubasuubira nti mu mwezi guno mwezi ogujja ogwa November kanaabeera nga kamaliriza emirimu gyako, kaweeyo alipoota. Omwogezi w'ekkanisa ya Uganda Sadiq Adams atubulidde ku mitendera omuyitibwa okulonda omulabirizi abakulisitaayo abamu kwe baasinziddeko okwemulugunya ku nteekateeka y'okusunsula. Kati mu kanoni zaffe zigamba nti olina okubeera n'emyaka 45 kudda waggulu, kuva kwa 45 okutuuka ku 65. Ekyokubiri, olina okubeera nga wasoma ng'olina diguri mu by'eddiini, theology wa divinity. Olina okubeera nga oli muntu omwesimbu, olina okubeera nga oli mwesimbu ng'obuweereza bwo tebubuusabuusizibwa. Bino we bijjidde nga n'ensonga z'okulonda omulabirizi wa Luweero nazo tezinnagonjoolwa. Muwandiisi w'obusaabalabirizi mu kaseera akatali kawanvu kuva kakkano ajja kubanga awa guidelines eri obulabirizi bw'e Luweero. Awo nominations committee oba akakiiko akasunsuzi katandike emirimu gyako. Awo tusubira nga March mu mwaka ogujja tunaabanga tufunye omulabirizi ow'e Luweero. Twagadde okwebuuza lwaki okusika omugwa kweyongedde mu by'okulonda abakulembeze b'ekkanisa. Abali mu Uganda mu by'obufuzi era bebali ne mukanisa omu. Kale ebizibu ebiri mu Uganda ebya demokulasi gye tuwagala buli kaseera, ebyobufuzi, ebyenguzi, ebyonna byonna ebyo weesanga nabyo ne mukanisa tubisanzeeyo. Kale abantu ne beerimbika mu kanisa ne batuuka ku kulonda ne bateekamu ensonga zaabwe, tulondako wa kika kyaffe, bali batufuga oliya wa kika kiri, ono wagundi, ono wagundi. Lubaale atubulidde n'obulabe kanisa bweyolekedde singa tezigonjoolwa n'engeri gye zirina okugonjoolwamu. Ono azitubulidde balina kuzigonjoola, tewaliteyo kirala kubanga wezisigalawo ekkanisa enafuwa. Kale balina kuzigonjoola n'okwongera okuddamu okwetegereza abeera ku lukiiko okulonda, tulabye nti abantu basobola okwetegereza eby'ensi tebibatwala, eby'ekkanisa n'omwo bisooka bibatwale nga balonda ani anaabeera omulabirizi. Kati ekirindiddwa kwe kulaba oba ebinaava mu kunoonyereza kw'akakiiko kano ak'enjawulo binaayamba okumalawo obutakkaanya obuliwo mu kiseera kino ku nsonga y'okulonda omulabirizi omujja oba obulabirizi bwa Namirembe. Joyce Nakato, NTV, ku ssaawa emu.